President Museveni versus Bobi Wine oba Kyagulanyi Robert Ssentamu. Presidential candidates 2021. Naye edimiza ebigambo bijawa anti agataliko sino. Bannayuganda mwenna gye muli njagala mumanye nti tulina ba presidential candidates 10 abeesowolayo ne balaga obwagazi obw'okulembeza eggwanga lyaffe lye bayita Uganda. Era nze nga Eddie Mizaaya ntutte obudde bungi nga be mumanyi nze si papa nga neetegereza ba presidential candidates si bano bonna 11 era nsaba muwulirize omu ku omu ne Eddie Mizaaya kikyensuubira era kikyendowooza omuntu oyo presidential candidate obunafu bwe amaanyi ge na kiki kyensuubira kyanajjayo nga tumaliriza okubalonda. Asookera ddala bamuyita Fred Mwesigwa. Fred Mwesigwa nja kumwogerako kimu nti munnayuganda ebisigadde ali zero kubanga ye ne ku bululu alabika ajja kufuna negative 000. Kyentegeeza kiki? Ono alabika yayagala kumanyika erinnya ly'abantu balimanye nti gyeriri. Oyo ali zero negative 000 Mr. Fred Mwesigwa. Netujja ku Henry Tumukunde. Henry Tumukunde ekyamazima kiri nti yajja kufunayo koko bululu ayinza okufunayo negative 002 bwatyo. Sirina kirala kye nyinza kumwogerako okuddako okugamba nti munnayuganda kubanga omwami ono Henry Tumukunde bwe yalinga akolera mu gavumenti yakolanga biki twamusomangako biki mawulire alinayo ekirungi kyonna kye bamuwandiikako nti yakikolera bannayuganda mu ngeri eno. Eddie Mizaaya nze nkulidde mu Uganda era nga ngoberera ensi mwami Henry Tumukunde mutegedde nnyo kati nga avuddeyo okwesimbawo era nze nga Eddie Mizaaya muwa zero. Netugenda ku Joseph Kabuleta. Joseph Kabuleta ono agenda kufuna zero ng'oggyeko ekyokugamba nti munnayuganda talina kirala kyonna kyali era naye ali mu zero zero zero. Netugenda ku Katumba John. Katumba John njagala muwulirize bulungi. Katumba agenda kufunayo nga 0.3. Kitegeeza Katumba John agenda kusinga Fred Mwesigwa. Katumba John agenda kusinga Henry Tumukunde. Katumba John agenda kusinga Joseph Kabuleta. Kubanga ye nze ndowooza agenda kufunayo 0.3 oba negative 0.3 singa ebeerayo. Netugenda ku Honorable Kyagulanyi Ssentamu oyo kansooke mubuuke. Netugenda ku Mayambala Wire. Mayambala Wire agenda kufuna zero. Netugenda ku Mugisha Muntu Gregory. Mugisha Muntu ye alina muko akatono bwabeeranga Katumba John agenda kufuna negative 0.3 ye Mugisha Muntu Gregory ajja kufunayo 0.3 ye tajja genda mu negative. Kyentegeeza ajja kufuna ya mulonda yajja kweronda mukyala wa mulonde n'abaana be n'abakozi be bakosa mu zifaamu ze. Netugenda ku Nance Kalemba. Nance Kalemba musamu ekitiibwa kuno kuba mukyala naye Nance Kalemba agenda kufuna zero era naye ali mu negative 0.000 ye tajja kufuna wadde kuba naye ye kenyini tajja kweronda. Netugenda ku Norbert Mao. Norbert Mao is a total negative. Nerinyali disana kubera negative Norbert Mao. Kuba is it a total space. Alinga ataliwo. Obo tekete bulungi. Netugenda ku Patrick Oboy Amuriati. Patrick Oboy Amuriati alimu negative point. Negative 9. Alieyo is a total negative. Patrick Oboy Amuriati.
Nitugenda kuyoweri Tibahaburwa Kaguta Museveni. Mujukire na buuse Robert Chagulanyi kati awunempu mula notu zinenywamu. Nti Robert Chagulanyi sentamu oba Chagulanyi Robert sentamu chonna chechiri Bobby Wine ne President Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta beboka abali mu race era bengendo okumalirako obudde bwange nti President Museveni kantandike naye amaze emyaka 35 nga ye president w'eggwanga tukkirize alina bingi byakoze naye ne bubeeranga okoze ebintu bingi bw'olwawo ennyo ekintu bw'okirwamu ennyo ebibadde ebirungi bifuuka ebibi kubanga kati abantu bagamba buli kaseera n'atugamba ki anatugamba UPE ne batandika okukuba ebituli mu UPE oba kitegeera ne batandika okujjayo nti omuntu afugidde emyaka 35 abantu bakyafa batya bakyawamba batya abantu abantu bafiira mu zisefa uzeezi abasome tebalina mirimu simanya abasawo tebabasasula abasomesa bali anda paid abasirikale basula mwanda mu simanyi ingia poye simanyi enguudo abantu tebalina mazzi banywa na bisolo oba kitegeera abaana tebalina we basomera tuke kalanga tebalina wadde abaana kibayambako okusala amazzi nga bagenda okusoma kalanga eringa nsi yaayo ebintu ntu bwe bityo impunity mu judiciary awo omwavu tasinga musango okugulirira enguzi kwegamba batuuka bintu byonna byonna ne babiteeka ku mugongo gwa President Tibahaburwa Museveni Kaguta kubanga ekyamazima kiri nti ye fountain of honor era ye kugamba ye commander ali ku top kitegeeza President Museveni wabeeredde mu myaka 35 nga ye president abamufunyemu bangi waliwo abasomedde ku center za state house abo bate ku mulonda ne wabeerawo bawadde emirimu abo bajja ku mulonda ne families zaabwe ne wabeerawo abo nga bo President Museveni yabafuula abantu ne batuuka okubeera abettutumu abo ne bajja ku mulonda kitegeeza abantu abaganyuddwa mu President Museveni direct abo bonna abalina naye ate bakuze mu myaka bali over 45 bali over 40 ng'ate batono kitegeeza bwogerageranya famire emu tata ne maama bakulu bali mu myaka 5 nkaaga plus ne bazadde abaana 8 abaana abo 8 omukaaga balonda kitegeeza maama ne tata bone babeera bawagira President Museveni tebasobola kwautukaminga oba kwautugoyinga oba kwautukompitinga bana abaana kuba bo babeera bana babeera bangi mu namba ne kitegeeza nti Bobby Wine amazima gali nti mu kintu kino yaalina enkizo abavubuka okuva ku myaka 18 paka ku myaka gya Bobby Wine 38 bangi tebaagala kumanya President Museveni bwe yali ajja mu Uganda okutuwamba oba okuwamba abaali babonyaabonya Uganda biki ebyaliwo bo tebaabitegeera era tebabimanyi kitegeeza nti gavumenti ya President Museveni tekoze kimala bandibadde baddidde mumpulirize bandibadde baddidde zidde documentaries singa nze mbadde kusajja President Museveni mbadde nja kukola documentaries okuviira ddala President Museveni ng'ayingira ebyobufuzi nendaga abantu Uganda system yaliwo paka kati documentaries ezo nensasula ku TV nenjogera ne ba bloggers abakabinga ba Eddie Mizaya ne ba supply ingredients naye tebakikoze kulukuba bakadde mu bwongo ebintu ebya digital tebabitegeera obo ntegeera bulungi munja gamba mbabu mutekati atemba wo bukodyo nedda kati ne bembeera nga ngizi kuba ebbanga liweddeyo we bamalira okukola documentary eyo abantu babeera bamaze okulonda muntegeere bulungi kati Bobby Wine abantu abamuwagira basomye bali ku digital bamanye ensi bwetambula bw'omugamba 1+1 akubuulirawo nti 2 tajja kugamba 11 tajja kugamba 12
Na yaba wagira President Museveni bomugamba 5 times 0 plus 1 aja kumala kubalirira. Nono wa Bobi Wine aja kugamba it is 1. Otegera bulungi. Kitegeza Bobi Wine aine enkizo chikumi ku chikumi okusinga ba presidential candidates abalala. Ekyo kubiri mu bantu bonna abesimbyewo Bobi Wine ayingidde ebintu bino nga talina maalo. Ennyonyi nga zirinnye, erinnya nga alikoze, empapula za maule zimwogeddeko, TV zimulaze, radio gwe zitendereza, abawala abalungi abeebaseeka abadansinze, nga buli kimu akuulinze. Kitegeeza wankizo nnyo okusinga bali abaagala okumanyikako. Bobi Wine empapula za maulire ze zimunoonya, abasigadde be banoonya empapula za maulire zibawandiikeko zibogereko. Bobi Wine TV ze zimunoonya abasigadde bakuba busimu nnyambo mpeyo ka programu ensemmanye. Njagala mutegere bulungi. President Museveni emyaka 35 gyatufugidde yandibadde tasasula kalango nakamu ku TV yonna oba media house. Bali badde ba appreciating nti ife inze nga media house eno kyengenda okukola ku President Museveni mu campaign ze kamuwe kirabo ngenda muwa obulango bonna bwabwerere. Era na buli media house nerangirira netuma ba presenters baabwe nti buli agenda ko akola akalango ka President Museveni. Bukyandi badde naye olw'okubanga ate abakola ku TV ezo bavubuka tebasobola kukikola kubanga bo banyigirizibwa. Akola ku TV asasulwa 15,000, asasulwa 5,000, awe biwe 10,000. 10,000 tesobola kupangisa nyumba omwana nayagala okwambala jacket yakabinga eno oba kitegeera. Ayagala okubeerako wakabina yakwata ku simu ennungi. Yeebakeko ku mukazi omulungi. Omukazi omulungi yeetaaga ssente. Ba Eddie Mizaayo, ffe tugenda okubeebakako kuba ffe tulinamu kamulo. Kitegeeza ki? Abaana abo bagenda kunyiiga, tebagenda kukolera mirimu. Muntegere bulungi, ne bagenda kugikolera Bobi Wine ku lw'okuba agimenti waabwe. Bw'olaba olulimi olukozesebwa, Bobi Wine olulimi lw'akozesa lwe lulimi lw'abavubuka. Tubongere. President Museveni olulimi lw'akozesa lwe lulimi lw'abazadde baffe abalina okuweebwa ekitiibwa. Ky'ova olabanga abantu bangi bagamba Bobi Wine tawa President Museveni kitiibwa olw'ebigambo byakozesa Bobi Wine, naye ng'atejjukira by'ebigambo bya digito era by'ebimwagaza. Kuba ennaku zino omwana bw'abeera ng'abuuza maama we oba taata we oba muzadde we amugamba how are you, how are you muzeeyi, how are you mama, are you fine, nebikomaawo. Naye ate bw'obeera ngo omulembe gwa President Museveni olina kusooka kugolola lugoye n'okkakkana. Wasuza otya nno taata, wasuza otya nno maama. Kati egyo emyaka abaliko kati baagala kubimanya. Ekyo ne tukimala. President Museveni kiki ekigenda okuddako ng'akalulu kawedde? Ku lw'okubanga President Museveni ali mu kwatika n'abavubuka ab'omulembe gwa digito, alina obuzibu bunene nnyo. Abavubuka b'omulembe guno bayiyizaawo, bategeera, bamanya eky'okukola, bakola research, basomye ate balina amaanyi. Kati ebintu ebigenda kumenya nnyo President Museveni kikumi ku kikumi, wadde nga gavumenti enebba akalulu, amazima mbabuulira amazima, naye okutuuka President Museveni okumulayiza kigenda kutwala ebbanga ddene nnyo in case nga kibaddewo. Bwabeeranga byakalulu, bwanabeeranga tawangudde butolofu. President Museveni bwanabeeranga awangudde akalulu kano butereevu era okutuula mu ntebe kigenda kumubeerera kizibu nnyo okutuuka okumulayiza. Kuba abavubuka baadiringa nabo bagezi, bamanyi ensi bw'etambula, bakoze research, balina emikwano, bali digitalized. Nti President Museveni yeesimbyewo ebisanja bingi, ebisanja si mukaaga, si bitaano, ebisanja bitaano ndoza nga yeesimbawo. President Museveni teriyo presidential candidate yali amwesimbyemu n'amugamba nti twagala empapula ze ez'obuyigirize. Ekireetedde ne President Museveni okukyusa amannya neeteekako erinnya lya Tibahaburwa. Oba okitegeera bulungi? Kitegeeza nti abavubuka bano bamuwada ab'omulembe gwa Bobi Wine basomye bagezi. Nti Bobi Wine yeteyakiraba ekyo ekyokulemera mu President Museveni
yo mwana omwagiza Bobi Wine muwada nku nyingi asomye obwaloya nagamba no nze njagala kamwe kiikemu abo be bavubuka abagezi benjogerako njagala tutunuulire omusajja oli eya Europa mu constitutional court olw'okukwata ku constitution myaka gya Bobi Wine naye abantu bonna abakulu abali abavu 40 tewali wono myali akirowoozaako kino nno kitegeeza ki nti President Museveni ne banabeera nga awangudde akalulu oba akawangudde bulungi oba nga akabbye kigenda kutwala ebiseera bingi kigenda kutwala era kigenda kwetagisa amagezi mangi n'amaanyi mangi okusobola okumatiza abavubuka kubanga waliwo ebintu kati ebijja bikolebwa abavubuka be bataddeko amaaso kambalage Bobi Wine baamukwata ng'ava okwewandiisa ng'ennaku z'omwezi 2-3 lwe yeewandiisa lwe yabeera nominated n'akakiiko k'ebyokulonda abavubuka ba Bobi Wine baakwata ebifaananyi ebyo babirina baabitereka obwo bubeera bujulizi in a case nga President Museveni awangudde kitegeeza Electoral Commission teyakola mulimu gwayo olwo abavubuka babeera baloopa Electoral Commission direct mu kkooti kitegeeza ekyo kiyinza okuleeterwa akalulu oba sisitimu yonna okubeera nalifaidi ekyo kireetera obululu ne sisitimu yonna ebaddewo ereetedde akalulu ako okukubwa okubeera nalifaidi nalifaidi kitegeeza okuggibwawo kubanga kiba kitegeeza already intimidation yakolebwa Electoral Commission tebaawa presidential candidate waabwe candidate waabwe obukumi obumala kitegeeza system n'amateeka already gaamenyebwa okukwata Bobi Wine kunaku olusooka amulyati naye baamuleeta engatto tazirina mu bigere ekyo nakyo kireetera system oba kireetera Electoral Commission omusango okugisinga baafaayo okunoonyereza what happened lwaki baagenda mu maaso okunominatinga omusajja azze mu mbeera eyo baamwongerayo obudde obumala yeteeketeeke nti nedda abavubuka si basiru ab'omulembe guno bwe babeera ng'omuvubuka yayimirirawo naye kiika mu Pulezidenti Museveni okumuloopa Pulezidenti Museveni n'akyusa erinnya ekitabaddeewo kutuuka okukyusiza omukulembeze w'eggwanga erinnya gubeera muziki njagala mutunuulire okukwatibwa kwa Bobi Wine eruuka n'asibwa yali alina okukuba kampeyini eruuka yali alina okukuba kampeyini e Masaka ne disitulikiti yawe ziddirira teyagendayo kyokka ng'ate zaali zirina okubeera ku timetable Bobi Wine gye yawaayo mu Electoral Commission Electoral Commission n'ezikkiriza kakati okugaana obuganyi kandidate okugenda mu kifo ky'alina okugendamu naye nga bamugaana nga tamenye talina oda yonna gy'amenye nti oba amenye etteeka ekyo kireetera obululu okubeera nullified omuntu aba alangiridde Pulezidenti Museveni bwe bamulangirira bano abaana ne beesiba ku ekyo ekyo kijjawo obululu ne bagamba no system yali nfu kubanga tosobola kugamba nti Bobi Wine tagenze Mpigi Bobi Wine tagenze Masaka ogamba otya mbuno yamenya amateeka g'ebyokulonda ng'ate teyatuukayo omanyi ki kyeyali ategese eri kati abavubuka abagezi ba digito ebyo bonna balinze Pulezidenti Museveni bamukwasa n'ekyokubeera nti Bobi Wine buli kifo ekyali gazeted mwalina okukubira kampeyini byonna babikyusizza for example Electoral Commission yasalawo nti bw'agenda emityana agenda kubeera ku ggombolola ab'emityana ba RDC n'abalwa ne bagamba nti Bobi Wine azze bamutute kalangaalo mu nsika eteri bantu ekyo nakyo abavubuka ebyo byonna babikwata era ekyamazima kiri nti bagenda kubiwaayo kubanga ensi yonna ebiraba era ebiraga kati emisango mingi soffe emisango mingi egibaddewo mu process eno egiyinza okuleetera akalulu okubeera nullified oba okubeera dissolved nti nedda system yali nfu okukwatibwa kwa Bobi Wine
okukubibwa mu makomera n'abawagizi be. Ekyo nakyo kyokka. Kubanga tewaliwo gavumenti w'ekiyingiriramu. Ng'ate ssaawa zino emyezi ebiri gibeera under electoral commission. Ekyo kyonna gibeera misango. Kati Pulezidenti Museveni bw'aba awangudde ogwo muziki. Njagala mulabe abawagizi ba Pulezidenti Museveni bavaayo ne bagaba ssente mu lwatu. Bakubisa t-shirts ne bazigabira abantu. Ekyo kyokka mu mateeka aga electoral commission gubeera musango. Ekyo nkibabuulira amazima, gubeera musango. Tulabye Bebe Cool n'abawagizi ba NRM bonna ba MP baani bakutte ama t-shirts. Tulabye nga bagabya amapikipiki nga pikipiki zonna ziriko bendera oba ziriko flag oba ziriko akabonero ka NRM. Tulabye bagabya amamotoka nga galiko ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni. Oba okitegeera bulungi nnyo. Kati ebintu ebyo byonna abavubuka b'omulembe guno babiraba nga naye bali abaalinga bajja beesimba ku Pulezidenti Museveni bakiza beesijje obwongo bwakwata ayisi. Abo simanyi baani, abo baana abo bonna bonna abakadde obwongo bwakwata ayisi. Kati badiiringa n'abaana abapya bali bamuwadanku nnyingi. Oba mutegedde bulungi abagezi abo. Kati Pulezidenti Museveni ne bano abawangudde akalulu okutuuka okulayizibwa kigenda kumutwalira ebbanga ddene. Era omusango guno ke kalulu akagenda okusinga okumenya Pulezidenti Museveni in case ng'awangudde oba ng'akalulu bakakuttemu ne bakabba. N'ekintu ekirala abavubuka b'omulembe guno njagala tubatunuulire nti Bobi Wine abatadde mwaka ekyokwekkiririzaamu nti ku polling station we balondera ne banaabeera nga bataddewo abasirikale bonna. Trust me, tebajja kusobola kubba kalulu okukabbira awo. Tekisoboka kubanga bulijjo abantu ababeera ku polling stations balinda kubasasula nti okubeera nga waliwo agenti w'abeesije, agenti oyo alina okubeera ng'ali paid. Ne kati bonna abavubuka bakolera maanyi gansi bwerere. Kitegeeza bagenda kuyimirirawo. Gwe baliddamu abantu bwe bayiteramu ssente ne batambulira ne Bobi Wine yonna gye balaga. Balya emmotoka zitambuliza amafuta, bapangisa zi wooteri. Ssente nga zaabo. Ogwo nno muziki. Era kigenda kumenya nnyo Pulezidenti Museveni. Kuba trust me, ne banaabeera badidde abasirikale bonna be tulina mu Uganda. Tebasobola kumalayo Uganda nti nno buli polling station bagiteekeko abasirikale 10. Tekiriiyo. Tekisoboka. Era ekinene nnyo bagiteekawo abasirikale 4 ku buli polling station. Naye nga waliwo abavubuka 10 abagenda okulonda akalulu. Kati ekyo kizibu nnyo. Naye ng'ate luli abantu bonna babadde babeesingira ku presidential candidate nti nze tebaasasudde. Ng'abantu bakolera ssente ne kateriyo omuntu anoonya ssente mu kalulu ka Bobi Wine. Abantu bakolera bwereere. Kati ate n'ekirala Pulezidenti Museveni okukwata ssente n'agabira abantu abamu n'aleka abantu ababaddemu NRM okumala ebbanga abagikoleredde nti abantu abapya ba Jennifer Fulufiga, ba Ronald Mayinja, ba Catherine Kusasira, simanyi ba Shabaga Kato, abatalina kye bali abataasoma nti oba baasoma nnyo, abatalina influence, babagabudde omusimbi omupya n'omukadde. Ekyo kirumye abavubuka abawangadde nga ba NRM. I tell you. Ne bagamba nti ono yakajja ataasoma Kasasiro bamuwadde omusimbi bwe guti. Njagala mukimanye in the Edim is a city politician. I am an analyst. Nze mbabuulidde nti akalulu kano kandibeeramu kye bayita nullifying. Era kandibeera nullified. Kandibeera crossed. Nga tutuuse ku nkomerero yaako. Kuba kati weebuuzeemu ng'oggyeeko Bobi Wine, ng'oggyeeko abantu abaafa nga 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu 2022 bantu baali bafudde ddi abangi bwe batyo mu presidential candidate emyaka gyonna Pulezidenti Museveni gy'azze avuganya
tekibeerangawo. Abantu babadde bakolera ku kintu bakita intimidation. Ate era n'ekyo ekyokuttibwa kw'abantu, ekyo nakyo kireetebwa akalulu okubeera nullified. Kuba Bobi Wine baamukwatira eruwuka, tebajja muteekako musango. Oba kitegeera, abantu ne betta ensi yonna. Teri muntu alina statement nga Bobi Wine agamba nti bannange mugende mukole kino. Teri yagirina. Wabula abantu beetuma bwetumi. Yenze Eddie Mizaya. I'm not a politician. Ebyo bigambo bya Eddie Mizaya na nyini bwongo owagataliko sino.